myaka 7 nkoli n'obujulizo bukuluma mwenna abagirimu n'abagala okutta Honorable Namugga era Kekabinja kekamu abatta Helen Nakimuli kati tubamanyi bulungi nnyo nabagamba ndi gavumenti gekyuse abantu bagenda kuleta information n'obujulizo balumika kati mukulu lumu owe Masaka njala kugamba mission baje kuwa information zemutuula mu hotel je mutuulamu mission yakuba mwatuula nga Haruna Kasoro spearhead yasasula sente Daisy Byuma Hanifa Kawebangira na David Kabanda nga mission yamu yakukerenzinga oba kulongoosa Masaka yonna n'ebitundu bigiriranye okuba nti tebaayo muntu wa Nuupu yenna mu mission eno ku bantu bemwa mentioninga bebasimba kessira kwaliko omugenzi Honorable Helen Nakimuli mukama mumuzambire bemwamutta era ne postmortem tutugifunanga n'eddwaliro lyamutta tebaligalanga wabona n'obujulizi tubulina nti si yali agenda okulongoosa wabula dokita we yali alina omulongoosiza waliwo chupaidi nga yagala okuyambisa eddwaliro eryo information n'eriiki nga nejja mu mikono gya Kasolo n'ategeeza bannanyi ddwaliro basindika abatemu ne batemula Helen Nakimuli one mugjawo information yemu mwagala kutta Lukwago John Mpalanyi owe Masaka ne mumugjawo information yeni mwagala kutta Goreti Namugga mwagala mutta information tugirinako buli kimu kyonna gye muteeseza embeera kati bwe nabakuya information ku lunaku lwokutaano neetuuka e Masaka neetambula eggwanga neebuna ensi yonna ne mutandika okupapala kati mission y'abantu abasatu mwakajjawo Helen Nakimuli the main target kati ya Goreti Namugga temwagala atuuke 2-3 bwe nabakuya information eyo mwagambye mwategeezezza nti mwagala kweyambisa aduumira Kampala North gwe bayita Narubera Shida ngono agenda kukolagana ne Tom Magambo musamoninge Honorable Goreti Namugga agende ku CID headquarters ekibuli mu questioning information gyayogera agijjawa era bani abagimuwa bw'anaagaana okujja mugenda kukozesa abasajja bajjati aba CMY n'aba SFC mumukwate mumutwale mu basement nga Honorable Muwanga Kivumbi oba n'abala abaliyo muteke mu basement mpaka lwanayogera bani abamwa information kati mukyala Narube Rashida Tom Magambo David Kabanda Haruna Kasoro Hanifa Bangira na Kawoya Daisy Byuma ekintu kyemukola kyonna buli information gifuma tujuwa ebitongole bikwataganya okulwanira eddembe ly'abantu mu nsi yonna information etambula kati mwe mwatudde ne mukola ki ne mukkiriziganya nti mugenda kukola nga mazobba bya kulokutaano nti mwagala kuyita Honorable Goreti Namugga mumusamoninge ku CID headquarters ekibuli ajja yogere bande bamuwa information oba information yagijjeruddawa oba nti nange nagijjeruddawa nze information njijja mbanyammwe ne bakitammwe azwero oba olina kitawo n'ennyoko bampa information so kati mwagala muwamba mumutwale ku kifuba ababuulire jajja information ne security alert zaayisa ku bulamu bwazijja luddawa kati njala bagamba nze sita kibenga sina kikene nyandusu olya bulungi nnyo kati gwe mukulu lumu neno group etambulya Honorable Goreti Namugga kati Honorable Goreti Namugga abasajja bano bali mu kukola due diligence etya bali mu kutambulirako okumanya otambula budde ki otambula nani otambula emmotoka ki bakoze dde okunoonyereza mu basawo ab'enjawulo nga baagala kumanya musawo kyakujjanjaba ddwaliro ki gye bakujjanjaba kirwadde ki ekikuluma wa gy'ogula eddagala nga baagala kukozesa enkola gye baakozesa ku Honorable Helen Nakimuli so mwannyinaze munnayuganda munnange Honorable Goreti Namugga ensonga zonna ezikwatagana ku by'obulamu obwo gy'ogula eddagala abasawo ne gy'ogenda please saagala oge mu katego akaagwamu Honorable omugenzi Helen Nakimuli manya nti bakutambulira ku nsonga zo ez'ebyobulamu nti bakukwasizeeyo okitegedde bulungi nnyo so bakunoonyereza okufuna ripooti otambudde otya otambula ne baani oyingira saameka okolagana baani buli kimu kyonna so medical reports zo bagenda banoonya abasawo bulwadde ki ogenda mu ddwaliro ki ddagala ki lyokozesa
mu nkola eyo kubanga tebakwagala kutuuka 2 saako nejjondiro kwago Mpalanyi kana akatandika kutuukeko tulowooza nayo tebakuliiko mwali basatu omu yakafa owokubiri ali mu target wokusatu yeggwe nga kyonna kyebaagala mbokiryalinga Masaka tebaagala muntu yenna anaabagenda basumbuwa mukimanye meeting ze mutuulamu amasimu ge mukuba wajje mutambula yonna oku-executinga mission zino ez'okutta Goret Namugga ensi ezitegedde na buli kimu ayogera omu amaga bannayuganda batuuse ku level etakyatya ebigo byogenda okuwulira si byange bya munnayuganda yasaze n'agamba ekijja kijje naye nga mukulu omutemu gano sige makaago agosige makaago Joshua agosige makaago njagala kugamba nti buli kimu agosige makaago mukulu agosige makaago gobeera mu gosulamu wakafira n'omukazi emyaka 3 mabega agosige makaago gosulamu agosige makaago gosulamu te Masaka mu Nnyendo eyo Nasalebedi y'Emmwanyi ettaka eryo wabbalibe kimanye nti newo wonna natuuseewo dda ne byokola byonna mbimanyi ettaka lyolina eryo watukolamu Nasalebedi y'Emmwanyi ettaka wabbalibe so gwe kyoba omanya buli wamu newo natuuseewo mukazi wo twamulabye na buli kimu kyokola tukimanyi bulungi nnyo eryo ettaka erimu Nasalebedi naye wabbalibe gali ge makaago gwe kimanye nti kolera ensobi gwe tujja kufuna bano bakasolo tujja bafuna ekyo kyo nkigamba gwe kyoba omanya tukutambulirako mwali mu lukolo Tahereni Nakimuli temugenda kutta muntu mulala manya nti buli wamu wonna wootambulira amakaago buli kimu tukitambulirako ojja kitegeera nti kati okutta omuntu mu Uganda kugenda kubeera kufuuka musango gwe kimanye nti tubateekako naffe abatambulirako so Haruna Kasolo Daisy Byuma Hanifa Bangira Nakawooya David Kabanda mukimanye tubatambulirako buli kimukola kati gwe mwami gwe saagala nnyo kuwa budde naye njagadde okutegeeza nti buli kimu tukitambulirako tukimanyi bulungi nnyo agamakaago kategedde kati otegedde nti tukutambulirako okitegedde bulungi nnyo mukazi wo tumumanyi omupya ng'ovudde ku olyo yafa myaka 3 makaago mu Nnyendo tugamanyi wawe gali koza kamanyi ng'akoza no watu mu WhatsApp group zecho lwagende yawo yo propaganda katojja kitegeera lwaki embate tambule eweekera ate nga tedduka omukazi yatukeke eki Tahereni Nakimuli tukimanyi bulungi information tugirina yonna kati nze byange mbyogera kate ng'omusizi Agulesiyani ba concerned citizens bakoya akamanyiro okutta abantu bino ebiga byogenda okuwulira si byange kakati tiicha olaba nkubyeko mu kyalo eyo nga bwe mbadde nkugambye nti maama wa Kasolo yali abeera Kyasimbi kati bwe njogeddeko n'abantu bange eyo mu kyalo jjukira nze kati navaayo sikyabeerayo onjogeddeko n'abantu bange eyo mu kyalo ne baŋŋamba nti Kasolo maama we yamuddusaayo Kyasimbi yamudusaayo lwaki kubanga oluvannyuma lw'okutta omuvubuka kaayawula gwe nkugambyeko omuvubuka oyo yali awagira Mpalanyi ebiseera ebyo mwaka akalulu oba kaali ka 2021 yali awagira Mpalanyi oba yali Mpalanyi waliwo yaliko naye nga sibwa NRM kati ng'oyo muvubuka gwawagira nnyo ng'era ne bwakwata akazindaalo avumirira nnyo Kasolo nga tamwagala kati Kasolo ndowooza n'awulira akasajja ku mutwe okitegeere kati oyo Mpalanyi yayina gundi Nakatoogo yayinayo kampeyini n'abantu ba Kasolo baalina kampeyini oba yali luddawa bwe baamaliriza laale Kasolo n'abantu be bonna ne bavuga ate ne bagenda ku kampeyini ya Mpalanyi
eyampalanye yali Nakatoobo. We baatuuka eyo baasangayo abawagizi ba Mpalanyi nga ne Kaayabula gyali, ndowooza era mission yali yakutaani Kaayabula. Olwatuuka eyo ne basaawo akajagalalo nga obamanyi bo bakozi ba ffujjo, ne basaawo akajagalalo andi bakuba tiyaggaasi. Kati mu tiyaggaasi oyo omungi, buli omu ng'ali mu kwesiimuula, buli omu badduse babunye emiwabo. Kumbe tageti yali ani? Ya Kaayabula. Tiyaggaasi yalinga agenda okugwererera ati nga Kaayabula agudde wali. Jjukira mu tiyaggaasi omwo baakubiramu amasasi era gaavuga. Tiyaggaasi olwo lwabanga aggwaggwawo nga Kaayabula agudde wali nga bamukubye amasasi mu bwongo, ng'obwongo buli mu kuyiika nga n'enkoko ziri mu mubojja ng'afiiriddewo mbulaga nga bamukubye essasi mu mutwe ng'enkoko ziri mu bojjogola. Naye ng'era bwe baamaliriza ekyo ne batambula ne bagenda. Naye nga mwaka kalulu Kasolo yatta abaana n'abataamanyikibwa. Abaana abamu bakyalina mu makomera. Bwegamba nze sikyasimanyi nakumanyi, naye baŋŋambye wenkubye mu kyalo baŋŋambye maama we yamuggyayo ekyasimbi kuba abantu baali beegugunga nga baagala kwokya maama we, baagala omwokyera mu nnyumba. Kati n'amuggyayo mbu yamuzimbira eno ekyotera bayitawo Kaabaseke. Ndowooza amukuume bulungi era kyemmanyi yamusaako n'abasirikale awo abakuuma maama we. Eri yamuggyayo kuba abantu baayagala omwokyera mu nju oluvannyuma lw'okutta oyo muvubuka. Era kati baŋŋambye maama we abeera wano ekyotera ng'ovudde awo ku lw'Ebbeeterehemu waabeera. Waliwo akatundu bakayita Kaabaseke we yamuzimbira ennyumba. So kati byebyo tikya. Naye ng'oyo omusajja mutemu, nze ne bwagamba nti ayagala kutta King Saha seewuunya kuba azengatta abaana bangi. Azengatta abaana bangi. Gwe just no teacher. Ne oba oyagala information endala, nze ate kati engeri gye mbadde nga ndudde obeera ewaka njagezaako kukola ki? Okulaba nga nfuna information endala. Naye kati w'omwogedde ate nenzijukira oyo musajja mutemu, oyo musajja Kasolo mutemu. Bwe kiba si kyekyo, naffe tujja kwekolamu omulimu, tujja mulumba kubanga ekitakulekera naawe tokirekera. Ennyanja ekutoomera, tebajja kututanga nga tusirise busirisi. Tiicha tukooye, naffe tukoowa, naffe tuli bantu. Okitegeera, tuli bantu. Bw'omulaba nga yeewoomereza awo nga yeefuula ng'atalina buzibu, naye mutemu kati we yayagala kutaaho namugga. Okitegeera, bo ensoba baagala gibeeramu nabaani? Banaye abo abasajja babi. Abo abasajja babi. Kasolo oyo we yamala okutta Kaayabula n'ayagala ddeyo akwane mukazi we. Wanje? Akwane mukako. Owulidde emize gy'abana abantu. Nabagambye tekusaloga mulengejja. Ku nsonga za Honorable Mwanga Kivumbi nabagambye ntya. Kati wulira akatambi kada ak'okubiri. Ojja kakasa basajja. Ne nkoze research n'okunoonyeza si wali bandaga kitaawe wa Haruna Kasolo taliiwo. Tewali records tezindaga kitaawe wa Haruna Kasolo teziriiwo. Wabula zindaga bwengoberedde nnyo Trace alimu Olutanzania. Alimu avamu Trace zindaga nti alimu Olutanzania. Nenja kigusa abalina information mujja tuwesinga nennoonyereza kitaawe from day one wakyambuzi family background yiva mu kitaawe sina wenjira birako netamu talina wagira ku njagalo voice note yokubiri eno olukakase fujuli abana abasajja n'obujozi uya voice note yokubiri. Kasolo oyo we yamala okutta Kaayabula n'ayagala ddeyo akwane mukazi we, akwane muka Kaayabula kuba oyo omuwala baamuleka muto, baawe yamuleka muwala muto oba n'amulekera abaana babaali basatu. N'amuleka Kasolo n'ayagala okuddayo okwana mukaani muka Kaayabula. Ndowooza era yali ayagala mutta mbu ng'amwekwanisa. Okitegeera, omukazi n'agaana
kayagala uba mwesembeza agaane kwogera bingi nga ubamanya enkola yawe eyakabano okitegeera naye bangambye mama we yamugjayo yamuddusayo eri ekyasimbi naye ekyataatawe sikiwulirangako oba alina taatawe simuwulirangako nga bamwogera nako nze nkuze mpulira maama we yekayeka maama wa Kasolo gwe nkuze mpulira ettika ate era niwe babaganda be sibamanyi mpozi ate mmanyi mukazi w'omukulu naye abeera awo ekabaseke ng'owakava awo ku stage Bethlehem amaka ge we gali agamukyala w'omukulu we gali awo kyekyo nno ebyo ttica nekirala ngenda kuddamu kati nkole save ndowooza muwulidde kati mukulu wa Haruna Kasolo ngenda kupatana nga bwe mpatanya abantu bonna kuba mmanyi waliwo agenda very soon waliwo agenda kuba bwe mpatanidde ebbanga waliwo agenda naye naawe ngenda kupatana kati weetaba mu kutta Honorable Helen Nakimuli oyagala kutta Namugga Goleti Lukwago John Mpalanyi n'abalala ne bwe mbadde mu ssenga tetubamanyi kati ngenda kupatana information njogera mu Luganda abazungu ne bagikyusa information ku ground weeri booteddeko ekinatuka gwo kimanyi omwami gwe njogeddeko oli omutemo gwe bayita lumu amaka gali mu Kirumba e Masaka